We open the doors to a world of endless possibilities, where every day brings new opportunities to learn and grow. Our passionate teachers spark curiosity, guiding students to think, explore, and excel in every subject. From hands-on experiments, we make learning come alive. Friendships are built in every corner of our school, where teamwork and collaboration are at the heart of every experience. We encourage students to explore their talents like music, dance, and drama, football, volleyball, netball, basketball, and chess, so that they shine in ways they never thought. We empower students to build confidence, express themselves, and become the leaders of tomorrow. At Kwagalakwi Day and Boarding Primary School, we're not just preparing children for today, we're helping them shape the future. Start your child's adventure at Kwagalakwi Day and Boarding Primary School, where learning is an exciting journey filled with endless possibilities. Join Kwagalakwi Primary School. Enroll now. Chimala. Mukuba tukimanyi nti dduyiro kintu kikulu nnyo mu bulamu atwongera okuba abalamu. Bassebo ne bannyabo, omulamu omukulu ogw'omwaka guno Ssaabasajja Kabaka atukubiriza ffe abaami n'abalenzi okulaba nti tukola kyonna kye tusobola ekiri mu mikono gyaffe nti twewala okusaasaanya akalwadde. Ssekiboobo Vincent Matovu bintu bizibu akunziba n'akyaggoka nga beenyigira mu ggula emijoozi lya Kabaka Birthday Run. Ssekiboobo okwogera bino abadde ku mbuga y'essaza ng'atongoza okugula emijoozi ku mbuga y'essaza esangibwa mu ggulu mu kibuga ky'e Mukono, era nga wano agamba alagala bannakyagwe bagule emijoozi mu bungi. Wano mu Bwakabaka bwa Buganda mu masaza gonna 18. Bassebo ne bannyabo mbasaba mugule emijoozi, muwe abato abali awaka, mugule bamaama, mugulire bataata n'abantu bonna abandyagadde okwetaba ku nteekateeka zino eza emisinde gya Ssaabasajja Kabaka nga tujaguza okuweza emyaka 7. Mbeebaza nnyo, mwebalire ddala, era mbasuubira olunaku olwaleero okuva wano nga tutunze emijoozi ekitaka wansi wa 1000. Mbasaba mwenna tukubirize bannakyaggwe naddala abaana abali mu municipality eno n'ebitundu ebirala zigenda okuwera essaawa 12 ez'okumakya, ffenna nga essaza lino ku mbuga wajjudde kimyufu kyokka redio ono okulaba nti tutandika emisinde tugitandikira wano. Tusuubira zinagenda okuwera ssaawa emu nga abo bagenda okudduka emisinde emiwanvu kilomita 10 basimbudde, ate tuzeeka ba kilomita 5 awamu n'abagenda okudduka kilomita 3. Ku lunaku olwo nga tenunatuuka tujja bategereza bulungi nnyo ruutu bwegenda okutambula nga tusimbulira wano ku ssaza. Era ku ssaza wano wajja kubeerawo okutandika okukola dduyiro ndowooza ku ssaawa 11:30 ez'okumakya nga twetegekera emisinde egyo egitandika olunaku olwo. Tusuubira abantu bangi, tusuubira abaana b'amasomero, tusuubira abantu okuva mu kereziya, mu kanisa, mu mizikiti ku lunaku olwo nga bajja okulaba nti olunaku olwo batwenyigiramu. Ssekiboobo abadde ayogerako eri ku beetabye mu ggula emijoozi ku lunaku luno abakunze okulaba nga beewala akawuka ka mukenenya nga basajja bakulembeddemu
n'alabula n'abakyala okulaba nga bafaayo nabo obutatambuza akawuka ka mukenenya. N'abawala n'abakyala bonna tubasaba abalenzi n'abaami tubeere basaale, kubanga bwe tuba basaale mu nsonga eyo akawuka ka mukenenya kajja kweyongera okusaasaana. Ate era mu ngeri ey'enjawulo nze nga Ssekiboobo era nkubiza ne bamaama nti bw'oba olaba osobola okwewala okusaasaanya akantu ako naawe kikoleko gwe nga maama. Weewaawo engeri nnyingi nnyo ezisobola okutangira akalwadde kano. Ebimu kwe kugenda ng'oyambadde nga toli bwereere mu ngeri ki eyo. Ate oba okwewala ensonga ezo nakyo kisoboka. Tulabe ate mbasaba abaami n'abakyala mwenna abali wano okulaba nti twekebeze, tulabe we tuyimiridde ku nsonga ezo ez'obulamu bwaffe naddala ku kalwadde ako aka mukenenya. Ekyo kijja tuyamba okulaba nti endwadde eyo teyeeyongera kusaasaana mu Bwakabaka bwa Buganda, mu Uganda ne mu nsi yonna. Ssaabasajja Kabaka atukubiriza nti bwe tuliba tukikoze ekyo omwaka 2030 gunaagenda okutuuka ddala nga akawuka ka mukenenya tekakyasaasaana ku misinde gya yiriiri oba nga kaweddewo bwe tuba ensonga ezo tuzitambuliddemu. Abasawo batunnyonnyola bulungi nnyo obulabe obuli mu kalwadde ako. Bassebo ne bannyabo, emisinde gy'amazaalibwa batunda emijoozi gino leero olunaku olwaleero tongozza okutunda emijoozi gino wano mu Kyaggwe. Abamu abeetabye okugula emijoozi nga kubaddeko Mikidali Mulimira agamba agera okulaba nga akunga bannakyaggwe ddala mu kibuga ky'e Mukono okulaba nga bagula emijoozi mu bungi. Kunga bannakyaggwe bonna gye bali okuvaayo kusitukiramu okulaba nga bavaayo bagula emijoozi gino okulaba nga tusobola okwetaba mu nteekateeka eno. Kabaka nga bwe yavaayo okulaba nga ateekawo emisinde gino ng'agezaako okuteeta omulamwa gw'okulaba nga tukendeeza akadde kwa mukenenya. Bwe munnakyaggwe yonna gy'oli obuvunaanyizibwa bwo okulaba nga tugula emijoozi tugigule mu bungi tusobole okubeerawo mu lunaku lw'okudduka nga ffenna twambadde emijoozi egyo mu bungi. So nkunga bannakyaggwe bonna gye muli kikukakatako okulaba ku lunaku lw'ennaku z'omwezi nga 6 okulaba nga nno wakoze eki nga wajjudde nga ffenna tuli mu bungi nga ffenna twambadde omujoozi guno. So n'okuwaayo okulaba nga twongera mu Bwakabaka nga Ssekiboobo bw'atukubiriza bw'akasente akatono akava mu kino ate kadda mu ggwanika ly'Obwakabaka. So gwe omuganda gy'oli munnakyaggwe gy'oli bw'ayagala okulaba nga Buganda ekulaakulana ng'egenda ku ntikko buvunaanyizibwa bwe okugenda okugula omujoozi guno. Nawe munnakyaggwe okulaba nga Kyaggwe tugikuumira ng'ekyali waggulu nga bwe twakola ku mipiira gy'amasaza sizoni ewedde twagula emijoozi mingi n'emijoozi no twagala tugigule twagala tugenda okutuuka mu nnaku z'omwezi 6 nga tuguze emijoozi etuwera 2,000. Nga nze mmeeya w'ekibuga kino Mukono addako ngenda kufaayo okulaba nga nkubiriza buli mu Kanyomero buli muntu yonna waali okulaba nga mutuusaako omujoozi guno okusobola okulaba nga mugula. Emijoozi gy'omulundi guno gigulwa emitwalo 2 era nga bw'ojja ku mbuga y'essaza ly'e Kyaggwe ogenda gisangayo. So bannakyaggwe mwenna tubakunga okuba nga mwetaba mu Kabaka Birthday Run. Manager akiyingi. Leta akasawo ke akawe. Leta akasawo kamajami. Bwakabaka Bwakabaka sebo.